Ee, tukatandise tukatandise Blast Studios. Ee, nga yekakoze ate nalo Senga Mikolo ne Kojja nga be bamu ku bateesiteesi ba kano kafirimu ka Mugaya Faizo Muyomba Zakariya kinene. Katerega Medi y'omu ku bazanyi. Kyoya George wanki George William nange oluzungu lujja kunzita kasita mwakitegeera dda ndi wappi wano mujja kigumirayo. King Jose the Rockmaster. Kati nga ye Joseph Bella yakyusa amannya. Tugenda mu maaso ne kano tulumbye kaliwa the sinners aboonoonyi. Omanye ennyonoonyi tulumbye aboonoonyi. Tutandikirako mu maka agamu gagano nga mulimu ekisirusiru kiri wano tekirina nnaku yonna. Omulala wuuno eno enkubira ekinyonyi kino kiri ludda wakyo oba kiriwa? Ali wano tabitegeera, ali awo kati ayebuuza ekiddako takiraba. Nikati ono gayi aliwa? Alinawo oyo obuusa obunyonyi bwange. Ekundi gwe omumpi tayita nnyo, ojja kubuusa ebintu byange byenjagala okukwata. Kati ogenda kulyowa omugunji. Naye gundi gwe nawe enjala nze nnuma, yangu atugende tufune ebyokulya. Oli eyo jangu atugende tunonye ebyokulya. Bakazi sirika. Nawe gundi gwe ojja buusa ebinyonyi byange ebyo, sirika tosirika. Njagala nkubere tulina okufuna enva. Asooba nanti kati alinga ali mu lutalo lwa Vietnam. Obadde kibi. Gundi gwe kuganya okwogera oyogera ennyo sibitegeere. Gundi gwe kiki? Kito. Kiki? Kito ngenda kukuba. Kuka nkuyita tompulira. Kito gwe. What? Naye gundi gwe nawe onfuukidde ekizibu. Guwa. Mugaya Faizo ye producer wa kano. Nze. Mwana onsobedde naawe. Ofuuse ekizibu. Editor Geoffrey King. Oli wano nkugamba yangu atugende tufune ekyokulya zinjala ennuma. Oli eyo oli mu bintu bibyo sibitegeera. Gundi gwe oyola bingi gwe wabikoze. Aleje. Olowooza nabeera omutono nazza. Gundi gwe olowooza okufuuka omumpi wafuuka bulwadde oyala atwala essebe ebingi gwe wabikoze. Ntunulye kale kwata bubiri obunaggwawo nga nkusaba. Gira tugende va mu kuzimba nga musajja gwe gwe. Munnange nga bakwata bintu byabwe. Kito! Ganya okwonoona amasasi n'oliko oyonoona amasasi. Kito kikyonjagaza ejja kukubamu ogwo omutwe ogukulinga eŋŋoma. Naawe tolaba mbu nnyina onoonya enva ogamba enjala ekuluma ate nkuba enva. Gambyeko gwe obinkubire. Itawo tugende. Munnange nga bakwata nga bagenda banoonya ate munnange ekyokulya. Oba oli amugambye enjala emuluma. Tuli ku ntandikwa. Kafirimu bakayise The Sinners aboonoonyi Mugaya Faizo. Akati nga tuddako eno mu nnimiro Kyoya William ne bannange ne nnima ennimiro yange ne nteekamu amaanyi gange bulungi nnyo. Naye abaana bava eri ebifufuli bintu batera okubba ebintu byange. Aba ali awo n'awulira enziziko y'ekikajjo ekimenyeka. Bali bavudde erinnya enjala ng'ebaluma batuukidde mu musiri gw'omuyaayi. Leero ngenda ttema omuntu, ngenda ttema omuntu olwaleero. N'asooba olutalo lwa China kati kirabika n'asooba okumanya bano bagezi mu kumenya ebikajjo asooka n'abisiba nako teri awulira n'amenya. Osooka n'omenya n'owuliriza n'omala n'osika lumu. Kaakati tunuulira firimu kumbe aha leero mbwa mmwe mbalina muyimirire muyimirire gasiya munzibye pi munzibye leero mbalina wowe kitotondeka naawe ondeka nnyo ntuka nnyo naawe kito kito ntuka nnyo naawe yimirira ontuka nnyo ndakalimpeeke ku mugongo naawe ntuka nkuyisa ate naawe ompiseeko. Mbalina muyimirire embwa mmwe. Leero temumpola. Nkwiseeko mama nnyabo. Leero nkwina. Musajja watu si ye munene. Musajja watu alwanirira bikajjo. Anaavaamu agwedde ku kitini agamba mbalina. Sebo akyalinamu. Sigamba nti obunene teyeesobola. Kumbe kati taata ali mu mwanyi. Eh, ennume zebbiri kino kyajja nekiyitawo obuyisi ne muzeyi neyebuuza bano kiki nano najja ne bayitawo nasigala ku bibye aba ali awo akoye binkoyeza nja kubitema nja kubitema nja kubitema owaye ate kiki njagala mbwazo sagala onsale mu maaso kuba nja kukutemera bwereere nze njagala byana byo nsagala kummanyiira nebinzibira ebikajjo kiki munnange buzibu ki ate bakukoze eki ate era ate kiki tokimanyi tokimanyi nti abaana bo babbi kyola kugamba tomanyi baana bo nti babbi ku kyalo kino buli omu yenayinayina yabeetamu adda batamanyi ate leero bakukoze ate leero era bakubbye olina kuno esamba y'ekikajjo olina esamba y'ebikajjo mbuuza nziraamu wali olimyeko wano ku bikajjo ennaku ebula okutta nabaana ngenda balaba tu nze mbadde nsaba kale ondeke mbalabemu kati onyinyonnyola obubbi weegasse nabo mubeere ba biki byonyinyonnyola biki byonyinyonnyola nga bakubbidde gwe mwenyini kyebeka gwe obatuma kubatuma oba nkuteme tuli bamukwano aba eh, tuli bamukwano bambi leka abaana njogere nabo okimanyi oli kyali wange omulundi ngenda kujja nkulabe muzeeyi kinene muzeeyi kanjogere nabo nzije nze ngenze esiri mu mativu sitemye ebyana ebyo sitemye ebyana ebyo balirooyo bano mujje abaye muliwa anti birabe mukoze ki leero oyo kiki kye mwakoze mukoze ki uyo uyo kiki kye mwakoze mbabuuza mukoze ki baba uyo ono ta uyo sikwe gwe ono ono mumpita musiru mwe mwala kunsiriwaze muwoza ono wuno ono wuno kati ani omutuufu mami ono kitto oyo kitto ono ngenda kubatta bannange mugenda kunkulako omusula gw'ennyindo nedda nedda tusonyiwe taata taata tusonyiwe yabadde yabadde ono tandika ono ono yasooka oyo yamanyi yabisooka nedda bambi olwonsigazaani mm, mm? Ekyokukola kati ekyokukola mukimanyi mukitegedde temukimanyi mbagaye mukimanyi ekyokukola mukimanyi mwanguwe watonsiza munange nga abaana we babba taata yafunamu kati byemubye mubireete mulete ano leeta tulemera lemera biki leeta kati awo mm, mpulira bulungi okuba nga mm, mubireese muli baana mwe musinga mu ekyo ekintu kuba bireese kuba bireese kuba bireese taata mm, tewali buzibu tewali buzibu Bayambiridde. Muleka ali basage n'okwetonderera. Mulina kye mugamba? Okuzanyira banna. Omanyi okola baaluuni. Mutusonyiwemu katono, siffe twakola ebyuma ola n'abazungu bibatabukako kati olwo fe abataabikola. Kaakati taata ng'amaze okulya ebikajjo byabwe nga bajja eno mu miti era abaana ab'eddalu buubamanyi kati munnaye tisikyalina kyakukola ebikajjo bye tubbye ng'enjala etuluma taata abiridde. Kati ze kandi obuyembe. Gwobeera na pulaani ki nga walese ne taata n'alya ebikajjo byaffe byonna n'abimalawo? Eyo. Kati gwe owooza kimu nti olina pulaani taata nga yabbye ebikajjo ebikajjo bye tubbye byonna abiridde. Kati pulani ki gyogenda oleeta? Yabiridde kati agamba ate ffe tulina okwetonda. Kati ate obuzibu yabiridde ye mwenyini nyini, ayagala ffe twetonde. Yire nga tira tulina okweno, si ffe twabibbye. Omanyi obuzibu bwandivudde mu ekyo? Omanyi obuzibu obuva mu ebyo ng'ogenze no weetonda ggwe? Ebikajjo byaffe. Taata anaaba Kaakati Mukunaaba ekiro buzibu ki obulimu ekyo? Kati ng'ono aleeta pulaani kuba taata anaaba nnyo ekiro. Ekiro. Kati ng'asala pulaani. Pulaani ki? Tunuulira firimu. Ebikajjo byaffe. Enyonoonyi ebbiri, the sinners, aboonoonyi. Muzitanaaba. Kale. Munnange, nga basalawo bye basalawo byonna bye bateesa nga balumba. Kati muzeeyi ali wano, omulaba. Wano newa? Owaaye. Miyembe kale. Kiki? Yembe. Nda muli eyo kiki? Naye tulya miyembe ate mune kuva lwalidde ebikajjo byaffe bye twabbye, ate munaye okyatufaako. Ntoddamu n'osaasaanya bubi ku ttoyi. Naye gwe ogenda nnyo mu toyi n'ogyonoonera yonna yonna yonna. Ngenza otuuka eyo nga yonna nja kukuba. Manya target. Kati obudde bw'ekiro, pulaani gye bateesezza, pulaani ki? Tunuulira nnyo wano firimu. Akati muzeeyi ng'ajja mu kinaabiro neeyozeyozeeko. Olwaleero maama tulina okudda mu kyalo etuliiko. Maama, twakulira tutya munnange? Maama, tuniritiri munnange. Tunuulira firimu. Kakati enyonoonyi zino ebbiri, enyonoonyi nga ziziga ekiteeso kye bateesezza nga bakwata nga bajja. Tunuulira firimu. Taata ali mu kunaaba, tamanyi nti ebweru abaana. Tunuulira firimu. Ali mu kunaaba, abaana bakuba kitaabwe emiggo. Ajjukira atadde ebyovu mu ki mu maaso, talaba. Abaana bakuba kitaabwe emiggo. Yaye yaye, mujje munyambe bamikwano, nze nfa bannange, mujje munyambe nze. Ng'abaana baffe enseko, bakuba ono emiggo, yakuba emiranga nga talina kyakkola. Abaana bakuba kitaabwe bannange nga balinga abakuba omubbi, kyokka no baayita bennyini be balina okumukuba. Tunuulira firimu, bagiyisa aboonoonyi. Okumanya abaana balina eddalu. Kito! Kizito! Kizito! Owe! Kito! Kizito! Bannange, kito banne, kito nekizito mwane, mujje baana bange, ebintu biri mukunku oba biki nange simanyi. Kati nga bakwata nga badduka nga bagenda bambala engoye speed speed. Olwo no bagenda kwefuula ki? Poliisi ejja kuyamba, obuzibu buguddewo. Ndowooza fire moto, fire moto, fire moto, fire moto. Yanguwa, yanguwa, yanguwa. Yanguwa, tata tujje. Kiki obadde ki? Laba no baneeraba obuyaye. Kito! Taata tujja, kito nawe, taata tujja bannange. Nga badduka emisinde bajje bayambe baana bange, baana bange, nze bannange simanyi, ebintu binkubye. Taata obadde ki? Buzibu ki taata? Ki ekikukubye? Tumulabye akukubye taata. Kankusimule, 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 kankusimule olabe munnange. Simanyi binkubye, ebintu binkubye walayi, simanyi, sibalabye nze. Kitaata. Kale bannange, yes, oddangayo, oddangayo n'olya ebikajjo byaffe. Bano nga tobalabye gwe, owakasa tobalabye. Tumukube. Ane naawe muzeeyi olaba bamukubye nnyo ate omwogeza. Nge kiki ekinkubye naye? Naye mutuufu mulowooza kiki? Tumanyi. Mama nyabo ululu. Baali basanyufu, baali basanyufu kubanga bakubye kitaabwe. Nange liba ddaluuki eryo, mazima kibi nnyo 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 nnyo, kibi. Toddanga abana, muzadde olina omuwa ekitiibwa. Biki byokola? Nonnange ngadda wano, ono ye kalimagezi. Ono yaleeta pulaani zonna zonna ezeetaagisa. Munaye firimu egenda mu maaso, bagiyise Aboonoonyi, The Sinners, ennyononyi zino ebbiri. Wakalabako essaawa tukazizza osobole okuba nga okalaba ate nate ojjukire ebiseera ebyo wali ludda wa ye mu biseera ebyo osobola okuba nga okajjukira. Kkiririzaamu nnyo. Aha, ndowooza okitegedde era nenkwebaza, weebale nnyo okulabira wano ku channel eno yennyini nyini gy'oli mu kulabirako. Subscribinga mukwano, toyitawo nga tokikoze, likinga, commentinga mu ngeri yonna, n'akalango k'olabye tokayitako. Kakati nga bali wano mu muti nga batudde bali mu bibooziboozi byabwe basanyufu, ne bajjukira nga bwe baakubye kitaabwe. Alinga omubayo ne kweri tiyatulabye oyo ddala kati yatulabye. Atyanga togamba nze ebyo ebinzijjako waaya mwana. Kale nkulaba gwe oyagala mugamba mbu nze yamukubye. Nze ebintu ebyo sagala muntu ankolako olugambo, kuba nze muntu ankolako olugambo yenna. Aha. Agamba baana bange, my son, my son, ojja wano kuba bizibu kuba bigunyi, my son. Batandika okuyeyereza taata waabwe nga bwe yabadde ekiro. Baana bange, nze munnaba bankubye, naye bannange ani ankubye munnange wa naye nanyumiddwa, nayagadde okutulika nseke naye nga saagala kuseka kwayo nandisese yandinkubye n'agamba nti musekerera, naye baaba yankubidde omulanga. Sawa ya Kati ekyeggulo naye muyitirize effujjo. Ah. Naye baanammwe effujjo lingi, tata yooyo ate era mugenda kusaba, twali kulya emmere nga temusabye. Ddala mugiduumula budumuza amafuta, mumanyi tetu Amafuta gagaba kitakyola mukimazeeyo. Kiddo muyitirize effujjo ku Mulekeraawo effujjo ku kyalo, kintu kibi nnyo effujjo. Saawa ya kimere. Sawa ya mmere. Kakati ku baana waliwo atadde embeera, ataddewo embeera etali ntuufu. Taata abuuza owaye mubadde ki, kumba abaana boonoonye batadde embeera kito. Bannange ni naawe. Sabe tulye. Musabe muliko mubuzaabuza. Taata muzibirize. Muzibirize, muzibirize, naawe zibiriza, zibiriza, tusabe bane tulye emmere. Zibiriza, zibiriza, zibiriza. Nzibirize tusabe. Kiki zibiri? Naawe zibiriza taata. Kati laba buli omu teyeesiga munne. Kaakati tunuulira, taata teyeesiga abaana be n'abaana tebeesiga taata waabwe. Tunuulira munnange, nsaba otukwatireko tusobole okulya, naye nze njiraba teri akwatako. Olwo n'abbayo omuwogo. Tunuulira firimu ekiri wano, oli ng'akwata emiwogo ng'agituulira abawaatadde. Mese zibba buli kimu mu nyumba muno. Bagiyisa aboonoonyi. Sente eddala zigende wano. Mukama Katonda. Mukama Katonda, nkusaba nga bwe ntwala omuwogo guno, emiwogo gino nga bwe ngikweka, nankubadde ngituulidde, naye nze agenda ogirya. Mukama Katonda, nagenda leeta omukolo nga omuwogo giweddewo. Imagine abaana batuta emmere yonna bagimazeewo, taata tebamulekeddeeko. Ne taata waffe. Taata waffe omuyambe afune emmere kubayo tugimazeewo, kuba talina gyagenda kulya. Emmere tugiridde, yamanyi taata yamanyi agenda ozibula amaaso nga tewali mmere. Yandidde emmere ebadde. Banange, emmere yonna ebadde kunera, taata wuuyo wuuyo. Banaatikalize ngiridde budde ki? Banange byanamwe. Bakoye. Newalayi baneze mpulira nkoye embwa mmwe. Lwaki temunvira naye ne mugenda, kuba mpulira munta wuuyo. Ate mugenda. Lwaki munkola bwe muti? Taata. Taata mune kyeyakola ng'abaviira, alaba nga talina kyakubakolera, naye nga bano ekiba kibi oli taata yabeera taata wammwe era nga baddira munaye emmere yonna nga bagirya, obusigaddeyo nabo nga batandika obugyeyo nga babulya kulwokuba agenze. Kikyo. Naawe mpakuwa tutte bingi. Yawudde naawe gyawo owuwooli. Gyeyo owuwo gwoteresa eri oli, lwaki gwe omutereka? Akuleme kujja. Mbadde mmanyi onno nyongerako nira gwe watutte bingi. Nga batandika kulya nga tebalina na nsonyi yadde. Tunuulira firimu munnange. Akati tugenda mu maaso ne firimu, tuddako mu maka agamu. Nga tulaba omukyala aleka temuna yali ku WhatsApp, omwami yeebaseeko mu lubalaza oba kitwandiyise mu kagadeni, ng'omukyala akwata asituka mirembe mingi, era amaka agalimu kasente tegabula, n'omukazi alimu oba omulengera abakazi. Eh, bawa emirembe bamikwano, namwe abasajja muwe abakazi emirembe. Eh, kati tuba tuli awo. Ah, mukulu munne munaye ng'ajja ng'atukowayo waaye seruganda seruganda. Eh, ntuuse. Eh, ntuuse n'akofiira gange, nze kukulabako. Jjukira twasembyeyo okubalaba bano nga bali kabwanango okuva omwana bwe babbye ebikajjo. Obulamu tebubadde bubi. Munange obulamu tebubadde bubi, naye nga bw'omanyi embeera ya economy, amafuta galinnye kati ga luso kasanvu. Tebubadde bubi. Owa takisi waba akutwala akusaba sente nnyingi. Eh, naye nga walaba. Ninga walaba n'ebizibu twanawulira ebyakutuukaka. Eh, nalaba. Tosaabitegeera paka nakati sibimanyi. Naye nafuna nali bize emirimu ginsumbuwa, saasobola kujja kukulaba. Munaye saasobola kujja kukulaba nga waliwo embeera eyatuukawo bambi ku musajja mukulu ono teyasobola kujja nga kyaka ba mikwano, era nga biri babyerabira dda eby'abaana okubba kuba bibeerawo by'abaana. Simanyi nange ndowooza nteebereza buteebereza. Ekyo nange saani, naye nga si muzimu ate namukola ki tekisoboka. Si muzimu gwa mukazi wange, naye paka kati sitegeera. Tugenda mu maaso ne firimu, naye nga weebale kulaba ati nze nnyo noonya ebbiri. Kaakati tunuulira ewaka waliyo ttooyi, naye kye baakola nga bajja mu nnimiro y'abandi mwe bazze ate bakole ki? Kati kyokola empale yo omuntu ayinza okujja n'akusanga, kyokola ojambulamu n'ogiteeka w'ogirabira ng'omuntu bw'ajja osobola okugikwata supiidi n'omasuka 100 afuna tipi, n'afuna tipi ez'ebiseera ebyo. Ani yabikozesaako ebyo? Nange nange ndi bubi. Semberayo, busemberayo eri. Ai, si gwe munene. Ai, ai, ai. Akati kumbe waliwo omutaka ali mu kuyitayita wansi eno, ali mu kujja. Wabula bannange, wabula baaba ofuluma. Yalama mukola kya. Kiki kye muli mukola? Muyimirire, muli musiri gwa namazzi, muliko mugumalira mu n'ebyana bino. Bannange bano baata emisinde baabo abali e naawe ontamako kimu odduka ondeka emabega. Kyatugoba naawe. Alabika yatuvuddeko dda. Naye oliwo odduka nnyo, oli nawe asigadde. Wena n'owu. Kale munnange tunuulira firimu, tuli kuboonoonya babuujo nowawulira buwuliza akatika ke kamenyeka, baba bamanyi babagoba. Atunuulira owa kikimu ate mubadde ki? Ah, taata. Kiki kyemukola? Kiki ate? Tuli mu training, training, training tukajjuza ki yuwa kyuwa uka training nga mweyambudde. Twade tuwominga. Tuwominga muko nawe obimanyi. Eh, ne baana mmwe mmwe. Koyo okunfuula omusiru. Munfuula nnyo omuntu atategeera, naye mukimanye nze abazza. Lwaki munfuula omusiru? Kumba. Kukolayo ki muntu? Ah, ndowooza olaba bakanga kitabu, naye ekiteekanga tekimaze tekimanyi muzira eyo nga tuvaayo. Naye musajja wattu ng'avaayo eri gye yavudde amaze okunyumiramu munnaye nga ngalabika bambi alinamu ebintu ebimusumbuwa ebitali birungi, era ng'ava kwogerayogerako munnaye ne musajja mukulu munne. Akali tuba tuli awo nga musajja mukulu Kinene. nga waayi okumanya ono yalina ebirowoozo bingi, teyalaba na muntu yava eri wansi neyali amuyita teyamulaba. Oli bulungi? Owaayi kinene kiki obadde ki? Olaba mbadde ki? Gwolabye mbadde ki? Naye ng'oli bulungi ddala ggwe? Ninga ndaba gwe toli fine, kuba ndaba ebintu byo sibitegedde. Olagawo? Ngenda wange, olaba ndagawo. Ne kati gwambuuza. Ii. Ala Ewuwo kino obadde ki? Ogenda wuwo? Ekinsesa okimanyi nti olunaku olumu ogenda gwa eddalu. Nze kinene okugwa eddalu. Gwe ogenda ogwa eddalu. Ogenda gwa eddalu. Sina lunaku lumu wabula leero. Okimanyi nti wayiseewo dda ogenda emanya wa. Musajja wattu okumanya yalina ebizibu bingi. Yatuuka n'okuyita ewuwe. Alina ebizibu by'abaana, abaana bamufuukidde ekizibu. Naye yennyininyini alina ekizibu ky'omukyala. Omukyala yagenda, munne yava mu bulamu bw'ensi eno. Ebirowoozo bingi. W'otuukira n'okuyita ewuwo w'osula, bannange kiba kisusse. Kaakati munnange ng'eyo tuvaayo nga tuddako ku maka agamu. Kati mu maka agamu nga waliyo eno famire eri mu kuyomba, nga maama ali mu kuyombesa baana, nabagaana okuba n'obwo obuvubuka naye temuwulira. Nga oluyombo lwa maanyi nnyo, ng'abaana ba mputtu tebawulira. Mama nja kubaagala. Nze mama n'obwokola otya ngenda baagala abalenzi kuba nze mbaagala. Mama nze ngenda baagala. Gwe kikulumirako oba nga nze gwe oba obaagadde. Oli imagine omwana akyagamba maama we. Naye naye abaana ekyo si kirungi. Maama wo aba ng'avuddeyo n'akugamba ensobi. Yaba yabiyitamu yabiraba. Nze yagamba odibe. Nze yakugamba odibe. Ffe tujja kubaagala maama, ffe totunyumiza mboozi zo. Gwe maama gw'omanyi. Tujja balabira ddala. Imagine wulira abaana. Ne kino kibi nnyo. Era abaana baatuuka n'okulangira maama waabwe. Ne kimuluma. Basawo n'agoba abaana bano abakube. Naye nga bw'omanyi nti munaye akaddiye tasobola kukola ki? Kubakuba. Naye nga kibi nnyo banaye abaana abawala. Omuzadde waba asazeewo okukubuulirira, guma akubuulira ekituufu. Kuba amazima gali nti yaba alabye bingi gwe by'otannaba kulaba. Obudde nga buziba. Munnange tuli ku firimu tugenda mu maaso. Mukazi wattu ng'atuula atandika kukola ki? Kusona mukeeka, baguyita kuloka, kuluka. Tugenda mu maaso. Yatusonyiwamuko katono awo. Mami! Mama! Mama tusonyiwe bambi tugulirewo wabweru tutyayo. Mbwaki eyo? Mama bambi yogera nnyo nawe akuwulira. Mama ffe. Mama kati babisala bigenda dduniya. Bali badduse nga bamanyi badduse nnyo. Nze wano simanyi oba masera jjo wano. Nze abo nga sibamanyi be bali wakozi. Mama tutonyiwe kati munnange twakikoze naye abannaye batusonyiwe. Ani aba abasonyiwa? Munsiriwalirako. Mama batusonyiwe tetugenda kuddamu. Atugenda bikola ebyo byonna yagala. Mama tusonyiwe. Iye mama. Munnange. Mama ye tetugenda biddamu. Abweru tutyayo. Ale kanzije mbaggulire. Nga agamba namukadde akwasizza ku mmere ye. Akwata jja ng'aggulirawo byonna biwala nga biyingira. Muyingire, muyingire. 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 Sookayo. Sookayo, sooka gwe aba asookayo. Sookayo naawe, sookayo. Muyingire obutata mu nsi omwana muyingira. Yingira muyingire. Mama, baba, ngina yingira mama, ngina yingira. Iye mama, ngina yingira. Mama, to ngina yingira. Yabatunuulira. Kikazi kirungi. Kikazi kirungi okirabye. Munnange. Biggwerawa. Tunuulira firimu. Mwaŋŋambye nga mugenda temugenda kudda. Mwerabidde bye mwayogedde. Maama ono. Maama ono ono. Saabi ono si nze. Kati Mwe mufuuse abasajja ewaka wano. Mwampasa babiri eh? Kati kale anzije ng'akwata omuggo. Omuggo guli omunene. Kati ye ssaawa mwebake wansi. Mwebake. Ngambye mwebake wansi, saagala muzannyo. Kati nkugambye mwebake kuba ngenda bagunda. Mwebake. Yakuba bali emiggo. Wowe mama tusonyiwe bambi. Onanga totagala kugenda kuddamu mama. Tusonyiwe bambi tugenda kuddamu. Onkubye nnyo mama, onkubye enkizi. Onkubye enkizi. Lwali lutalo ne tuvaayo enkeera nga balina okugenda ku luzzi bakime ku mazzi. Munnange nga bajja. Ne mama banaye olunaku lwajjo. Bajja. Ennaku zino nkoowa nnyo ate naye. Ennaku zino munnaye ebintu bino bitase n'okuntama. Nkoowa nnyo mama kwagasa otukuba munnaye nze ebintu ebyo. Ndaba oluzzi. Zino ze nzizi zaffe. Nze simanyi nakumanya oba nnaasena. Nza nakumuzimba nti amazzi tugenda mu maaso. Kadde. Gala bwe gafaanana. Naye bannange, ekyalo naffe bannange twava wala. Ago ge mazzi agaatukuza. Atuba tuli awo, kumbe ennyunoonyi ebbiri ziba ziyitawo. Ziri mu kutambula. Ekyalo kinene banaye wannaamali. Kola ekidomola kizito. Naleko ne ku bigere. Nebanegana amazzi ga. Anti olaba amazzi ge banywa ge balinnyamu era bw'omanyi ekyalo. Era kyewuunyisa ab'ekibuga balwala ndwala nnyo. Naye ate ekyalo oli mwafuka mwanaabira naye ate nakulaga nti anywedde n'abeera bulungi. Hello baswiti! Saaganye gwe okumpita ebintu bye kale kali nkuyite ki, nkuyite ki, nkuyite ki? Yes baby. Hello baby. Naye bagamba. Ne naawe ndeka nze wantama. Ne maama yatuganye okugenda. Lwaki mwawuliriza bwe? Munne mwe mupapapapa nnyo. Kiki buzibu ki? Obuzibu waliwo ekigenda twabakoze. Tulina kye twabakoze ne mutwewala. Kiki kiki twayombye? Ziza. Maama yatuganye okubalaba. Yeah. Maama yabaganye. Daira. Nedda naye. Naye kiki? Kizito. Kiwedde. Okuva maama kabaganye okulabagana naffe, naffe tulina okuyizika okulekera taata okuddamu okulaba maama we. Nedda ate tetukyagala ekyo. Ekyo bambi temukikola bambi. Kuba tetwagala ate maama atufuukire obuzibu. Olaba yatukubye emigo nga tetulina kye tukoze ku mbeera yakwe. Ate kati mugende mumugambe ebyo. Anti munnaye tunaagamba ki? Ate mune mu maama wamwe gwe muwulira. Temuyinza kulaba mwami Kinene. Bambi nammwe. Tubalina. Tubalina. Kati bano babagamba. Kati obutamuga mujje waka. Kati olina ebibagala tugenda kujja. Naye gwe nonnimba gwe. Eno mutusituleko notuseko tumanye nti Nja anti mugenda kujja. Awo katusitule. Munnange nga basitula. Nga bakola ki? Abeetika. Anti bagamba omwavu afaanana migugu. Ow'enkwana mbi. Nga bagenda babalimba. Nange ekyalo. Baby! Anange. Anawe ng'alina amaanyi. Mbadde mmanyi tonsobola, ayi nkusobola naawe. Naano bannange, naye naawe ekikulu ebigambo byange obikoppa nnyo. Bansalire. Maama akuze emyaka kati gimuwubidde. Maama wo taddamu kusalirawo kuba akaddiye. Tamanyi byayogera oyo mukadde, tamanyi na mboozi, bamma kankusitulemu. Nange era nkwagala, naye naawe okoppa ebigambo byange. Mama mpahaga, mpahaga amatu ŋŋende. Abana nti eddalu. Ala na ekiri wano. Munnange, olinga naye kano ko tekalina laavu. Kuba ndaba. Ko waako tekamufudde nako. Akazi katuko tekafaayo munnange. Yane nga kisava. Nga kisava. Aya. Ei. Ei. Ii. Naye ono anyenyesa fujjo. Ate abawala balina figa mweyagala n'ebikolo byammwe. Mututambuza tetukyatambula. Natera notambuza emikono. Nga munnange. Nga batambula. Ne bwana yakaleeza ako bannange. Kaagala okunsitulasitula. Nze mpulira nzina nzina go ge mazima ndi mulaavu. Era simanyi nakomanyi. Bajja banyumya ku eyo emboozi yokka. Ate munaye mulenzi tamusituddeemu. Munnange. Tugenda mu maaso ne firimu bagiyise aboonoonyi the sinners. Teweerabira mukwano olayikinga subscribe gundi neki n'okukomentinga byonna byonna bambi tobyerabira. Bw'okomentinga n'otubuulira ki kyetwetaagisa okuba nga tutereezaamu kiba kitukolera. Ate onagenda okulaba ng'oluggi luggale, baalese mama waali naye ng'oluggi luggale. Ki ekigenda mu maaso wano? Munaaye nga batunula. Joan, osuubira ono maama tumusalire magezi kino ekinene we. Maama tabanga era azzeemu n'aleeta omusajja mu nnyumba. Okuva munaaye sibitegeera. Tubalinde batubawo. Katubalindeko. Kaakati baba bali awo ng'oluggi lweggula. Nga kye bava okulowooza kyennyini nga kyekiriwo. Bannange ankutereze mukwano. Leero kyonkoledde bannaye. Olaba naye oli kakazi kalungi. Eboneraga naawe olimba. Olimba. Annange naye olina simayiro mukazi gwe. Okaddiwa naye tokaddiwa olinga wa myaka 2. Agera okukyuka ng'alaba abaana bali wano bamutunuulidde. Nga bamutunuulidde. Laba nno omusajja. Muli mutya? Tubuuzaako ki? Mwagala kumbuuza? Munaye twala eri agasaati go totusumbuwa. Baana munnange. Lwaki temuwa bantu kitiibwa? Owaye! Tulina okwo. Maama totunyumiza, totunyumiza. Abasajja. Ennyumba ya taata eno giyitamu abasajja buli kale temugenda mu lodge. Oli mukazi mukulu n'oleeta abasajja mu nnyumba ya taata. Ko kubanga yaffe. Ennyumba eno yaffe taata yagitulekera, lwaki oleetamu agasajja? Singa n'oleeta n'omusajja ng'alina ku mmotoka naye ono omwavu awunya n'okuwunya ebigere. Kati eyo nga tuvaayo. Tuddako mu maka amalala. Kati tugenda owulira ebikulembeke. So ebyo obiwulira ng'omanya ennyonoonyi ziyingidde. Mukazi wattu ali wano ali mu kuwoza ku bintu. Bamuyise Ssenga Ssanyu. Anti olaba. Laba eddalu, laba eddalu ly'abaana. Bazze mu maka g'oli ali mu kuwoza bintu. Naye laba eddalu lye baleese mu maka g'oli. Gundi mwe mwalibadde munviira otugoba. Otugoba. Hey! Ogundi gw'olabika otugoba ggwe. Omaze otuwa emmere olyoke otugobe. Temugenda eri mwasaamirire eri. Buli muntu yenna akaaba baana ba kinene, baana ba kinene, buli w'owulira abaana Nga gwe tokaaba, nga gwe tokaaba. Mwasabye omukadde siri mu kukaaba. Mulokwa mundaba nga nsiise mulwa siri mu kukaaba. Ye kiki ekyo temufa olumbe mwe ne muvaawo ne tumala mwafa. Yingira. Nga munsanze wange. Omanyi abaana okujja ewuwo ne bakugamba yingira mu nnyumba. Buli Oganye oyingira. Katukulage. Togera yingira. Tojja kuyingira. Gwe yingira. Togera kuyingira teggalawo. Maaniina. Kibadde kinsudde nnyini. Kibadde kinsudde n'okunsuula. Akati munnaye tugenda mu maaso. Abakwata ebiri awo nga batandika okubirya. Ojja! Ojja kukuba ggwe. Twagambye oyingi, nja kukuba oguyinja. Batandika okulya obumeremmere bwonna bwonna. Gayingize mu mumwa. Naye nekiri ekikazi ngenda kiyo kinkubye kiki kino. Gwe lina ngenda kikukubira. Okinkubye biki? Bannange. Bamukolere kyono. Tugenda mu maaso. Munnange okumanya abaana balina eddalu ne kasabbuuni akaaliwo baakatwala. Lino ddalu lyennyini. Nga ddamu ofulume ng'oyasamye ekimwa nye, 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 nye. Tujja kukuba ne tuvaayo. Tutuuke eno. Munnange ng'ono bamuvumye. Ne bannaye abawala nabo nabo ne banvumaavuma nzina ne banvuma ne bannangira agalevu. Ne bampunya, ne bampunyisa ebigere. Nga bwe sisala agalevu nze n'agaviiri. Bambi naawe. Siddamu, siddamu kujja wano mu luggya luno. Abaana ne banvumavuma nzenna. Oleka banno bw'otyo. Naawe kati sooka otunule. Kale nkusonyiye ensi tebaddangamu. Munnange nga tudde eno. Ewaka n'ogenda mpulira sina tulo. Tugenda mu maaso ne firimu. Oli ku JR Film Studios wamu ne woogirabidde wonna. Bambi subscribinga. Bakyogera batya? Subscribinga. Oluzungu. Omwana wa Pi wano bannange. Nange ndeese amaanyi. Njagadde kulaga abo abanyooma abataasoma nti tebalina kye bayinza kukola. Mbabuulira buli omu asobola. Naye lwakuba abamu tebalina bumalirivu. Naye mbasaba mwena mwena abali eyo toddamu kwemalamu maanyi, ba mumalirivu. Weeweeyo oba oyogedde lufu lwero. Kakati Na kyekyo kisusse kirina okuyiyizibwa. Kati bano kitolaba. Oyo taata omumanyi bwe twogera obwogezi tawulira. Kati nga batandika okwogera ku mboozi eya taata, taata embeera gye yeeyisaamu, baleeta ebintu byabwe ye yabirya, ne babeera enjala nga ye mukkufu. Era bo banyiivu, kati beebuuza engeri gye bagenda okukolamu, naye nabo amagezi gababuze. Kati Kalimagezi ali wano ayiiya. Tugenda mu maaso. Bagise boonoonyi esiinazi. Kindeke. Kati ng'onaamugamba ebisigadde byonna bindekere, kuba nze ekyokuyiya nkimanyi, oyo tannumya mutwe. Nkwoneramu. Tugenda mu maaso n'aboonoonyi. Aye mmwe temwebake. Tujja. Naye nga gwe wenna wenna ayagala okukuzimbira, weegatte ku ba Smart Construction basobole okukukolera ate ebirungi bye weetaaga mu kuzimba ku byonna byonna by'omanyi eby'okuzimba, basobola obikukolerako mu bulungi. Ove ku abo abakubba obubbi, naddala abaana abali ebweru ku kyeyo bababbyebye. Bambi munoonye Smart Construction musobole okuba nga ate ebakwasiza ku bintu byammwe nga tebababbye. Osobola obakubirako ku ssimu ziro musanvu ziro nnya ana mu mukaaga abiri mu mukaaga abiri mu nnya. Kaakati tuddako ewaka. Jjukira bano baateesezza dda abawala balina okujja babasange wa? Ewaka nga beetegeka. Lukedde ate kulwa nabo babano bali mu kujja balumba birenzi, anti baagala kukyankalanya ate oludda maama, maama asiganya abanyiiza, naye ate nabo baagala ate abalenzi baabwe. Nga bagaana, isaawa bigenda okujja nga nkoze training. Kankyepikire. Laba nno Faizo, laba mugaya Faizo nge, ii, kati awo oba akoze eki? Awo ne kapika, ne kapika. Ii, naye oli yandibadde yeepikka kubanga yayina ekinene. Munnange tugenda mu maaso nga balinda, nga basobola, balinze ku biddemu bituuke. Ate kwalwa nga bakyama. Ono okumanya ayagala naye yajjira na mu bigere. Aha! Abo bazze. Baby! Ingwe wanange muzze. Wallahi mangu ye. Ajangu baby baby tula wano. Tula wano tula tokendeyo tokendeyo. Wallahi obwedda ndi wano nkulinze. Ebale konnende. Nange nawe nane ozuba natuuka ddi. Ne wallahi mutufu otunula bulungi. Potable girl. Ani naawe ng'ozitowa. Owaye ozitowa nnyo naawe. Waye ku kiki naawe? Tompita. Badde nirabidde okuggalawo. Kyokka no yabadde okumpi yandigaddewo. Nera paka alaze mbu ayita oli. Munnange. Genda mu maaso ne firimu. Daba. Ali tuga kukyekola bannange. Mwaya baby. Ii, nina kye mpulidde wabweru. Mulimba naawe oyagala kungaana wunjirira. Nina kye mpulidde. Teri, teri naawe oba onompampa. Teri wabweru teri. Kati kiki naawe? Mpa byozze nabyo. Kale kaningizeeyo, kaningizeeyo. N'asalawo alingizeeyo. Ha! Kumbe taata ayingidde. Kiki? Maama! Wangi, wangi, lindako. Ase. Aha! Ubedda mbagamba. Ubedda mbagamba nyina kyempulira. Ate kati nna namugaa tukubye emiggo. Kati bano, nkole ntya? Tandika ne nkole ntya? Oyagala nkole ntya? Ono kali magezi. Kagiyeeko alabe. Kizito! Kizito! Kizito naawe tugenda kukola ki? Linda naawe. Kizito. Basooke bagende mu kisenge. Basooke bagende mu kisenge. Ate mu kisenge bagende mu kisenge ate waliyo obuko, waliyo obuko naawe. Tebubakose. Obuko, obuko naawe bujja bakosa. Kati tukole tutya? Batubateekewa. Yanguya. Yiya, yiya, kanjiye naawe, ah. Onnemesa ndi mu kuyiiya onkonerera. Omusajja ng'atuuka taata waabwe. Ye ono nga basibye, taata mugulewo abaye. Nga banoonya. Owaye! Nange, batubateekewa. Ate kati, owaye, mujja muyingire wansi w'entebe, wansi w'entebe. Akwata, nga ono asika munene, oli asika munene. Mwamuyingize wansi w'entebe, nga nawe wansi tajjaayo. Eri wanene. Munnange. Kali akatono ng'akabikkira wali. Laba gy'akabikidde. Owaye mugulewo. Bannange, nze no sijjayo naawe. Owaye mpulira taata tujja, tujja. Bannange, zikirize nkole ntya, bannange, nsobedde bannange nkole ntya. Kino nawe yiiya. Lumenye, lumenye. Amagezi gabeesiba. Onajjayo omukeeka oba amuzingemu. Naye nga byonna tewali. Ennyumba. Kali magezi. Ndaba ne wano omukeeka. Kali magezi. Obwongo bwesera. Obwongo bwesera. Tuma tugenda kukola tutya? Obwongo bwesera. Tugenda kukola tutya naawe? Gajiya. Obwongo bwesera. Mala. Ali mu kuyiiya. Kaakati oba yayiiya ki? Nze naawe tunuulira firimu. Taata ali wabweru bimusobedde ne munda awulira ebigulumba. Obusungu bw'alinaawo. Oluggi ngenda lumenye bamugaaniddeyo, ate bwe ndumenya mugenda kuluteekamu. Munnange nga baggulawo. Mbadde eyo, mbadde eyo. Sana gano. Mbadde twebase. Mbadde twebase ffe otulo nga tutuluma. Mbadde siwulira. Ii, nga mpulira ate ebibadde bikoona. Ali eri mu kisenge eri nga bw'atakula omutwe. Mbadde eyo, taata ali mu kisenge. Ebigala tebikwatagana. Taata, eh? Mulwadde. Mulwadde nnyo. Mulwadde. Nnyo. Asesema. Oba. N'okusesema asesema. No, no, tambu. Akati munnange. Kumbe olwayingira ennyumba baali mabega wa luggi. Emisinde gye gyaddako. Wewe, mudduke nnyo, mudduke. Taata bayimiddwa. Baatomera taata. Baatomera taata. Ai, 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 ai. Nze mbabuulira temudda wano. Temudda wano mbagobye. Mwana mpulira nkooye ebyana ebyo. Ebyana ebyo tebidda wano. Ne mbutufu oba ngenda kukola ntya? Nazaala biki bino? Munnange nga bakwata, nga badduka emisinde, bagukira eno wansi mu kisiko. Mbu beekwese. Munnange tugenda mu maaso ne firimu. Tugenda kudda wammwe. Tugenda mu maaso. Tatera kujja. Naye taata oyo leero ng'akomyewo emisana, tatera kudda misana. Kumbe maama wuuyo azze. Kumbe ne maama waabwe akoze ki? Azze. Ate nga baddamu mbiro. Nga baddamu emisinde. Maama talina kubalaba. Musirike. Omukazi oyo ayitewo musirike. Nga basirikira wano. Tebaagala kubawulira basirise. Naye maama nga gy'ayitawo. Hii! Bano eno famire yeeyagadde bannange. Taata ayagala maama n'abaana baagala abaana. Kuno okunyumirwa kwa maanyi naye nga mwebale kulaba. Ayayaya, naye tokola bubi, tonkola obubi n'oyita ku kalango mukwano. Akalango bw'okalaba bambi kalabe, akalango kalabe. Bw'oba omaze okukalaba oba ontaasizza kyamaanyi okufuna data nsobole okukwongera ate ebiddako. Naye bw'otakikola amazima gali nti mba sirina data gwe ŋŋenda kukozesa. Naye bw'okikola amazima gali nti oba onkoledde kyamaanyi. Naye nga mbaagala nnyo abali e Dubai, mwebale kulaba, mwe bantu abasinga okulaba wamu ne Bannayuganda, mwebale kulaba. Ne kuddako Kenya. Kenya, habari gani za huko? Asante sana kuona wanaongea namna gani kuangalia movie za Uganda, na mimi nawapenda sana sana kutoka Uganda. Wananiita anani babyogera batya ye nja kuluyiga lwa mpaka. Jina yangu wanaita Joseph Bera Ulala International. Ayayayaya, na mimi nataka nikuje huko Kenya, aha, kupiga hadisi. Tugenda mu maaso, tugenda mu maaso n'aboonoonyi. Kakati muzeeyi aba yeebase, jjukira yabagobye. Kati bapulaninze pulaani, pulaani gye bapulaninze yiino. Kati kukasuka bintu mwanga waggulu ku bbaati, bakange taata asule obakkiriza bakomewo ewaka. Owedde taata yatya, wowe wowe, bakiki ekyo, ago mayembe oba awedde yayidde dda. Yongerayo, yongerayo, wa wa yeah. Banange nefudde leero. Taata yakuba emiranga n'alaajana n'anoonya ekiddako nga takiraba, neyekweka mu luggi nga talaba kiddako oba amayembe gaani. Banange abaana tenabagobye, abaana nabagobye. Bannange nyingire wansi w'ekitanda, wansi w'ekitanda tatuukayo, nebigaana, nayenyigiriza nebigaana, n'avaayo. Yeah. Kasukayo kiri wano. Yeah. Banange abaana nabagobye, banange lero zempwedde. Abaana bakola effujjo lyonna ku kitaabwe, bakasuka ebintu, omu bwakasukayo, omu bwaleekaana embe owedde. Yeah. Pya. Tugenda mu maaso n'aboonoonyi. Abaana abaana bakola ekyenjamu ku kitundu, buli muntu yenna yabeetamu, ne taata n'atuuka okubeetamu, bamukolako effujjo lyonna. Yewowe wowe, zempwedde bannange, abaana nabagobye ze, bannange mpwedde, bandibadde bakomawo. Ii! Ah! Cwa! Bannange ekiri wano, abaana bafuuka ekizibu. Akati bamanya taata mbw ayidde, ne bajja ne bakonkona, baze mupatu taata. Eh, baana bange kizito mukomyewo, mwebale kujja, amayembe gabadde gankutte, amayembe gagalakuli, awadde awadde. Mumuli wabweru mubiwulira ebyo munange. Taata ng'akakannamu ng'awulidde abaana be awo, automatically oba oyina kuggulawo n'obwokola otya ng'owulidde amayembe ku nyumba gakuba. Oba taata feegulawo, amayembe tugagobye, gatutidde, totumanyi ffe abaana bo, gulawo no naawe. Taata yina ng'akankana, musajja watu amayembe gabadde ku nyumba, atidde guna okumukuba, atidde kifaalu, bamuyita kifaalu, babuyita biki, abitidde. Banange nze mpwedde, maama nnyabo nzigulira banne, kanzigulewo, ndi mukubagulira baana bange. Eh, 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 teri teri, galawo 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 galawo. Ah, ah, ii. Waliwo owokusatu gwempulira. Nemulimba, temuli muntu abadde wabweru awo. Nedda, waliwo omutemu abadde awo. Eh, tewali muntu. Bwe batyo abaana bwe bakoma bwewaka abo tebawoneka. Eh. Tugenda mu maaso, mujja tusonyiwamu awo. Nabagambye dda sifa abakola ebyuma, ebyuma byabazungu. Eh. Kale atuddako eno oba tumuyite kati mukyala kinene, ate tunagamba ki? Tumuyite mukyala kinene. Munnange asazeewo anaabe naabeko, obudde munene bwa musana, ng'omukyala omuyonjo bw'alina okuba. Abakyala mulina okumanya Omukyala omutuufu olina okunaaba emirundi 3 olunaku, ekitono nnyo emirundi 2. Mutumalaako mirembe. Tugenda mu maaso. Kyala nga kirina mubiri gutukula. Kinene wagenda weewo. Omubiri tegulina bifunfugu. N'obwoyisaako olugalo owulira nga tewali by'otomera. N'osanga akawala konna kalinga akaali mu lutalo lwa Amiini. Nkola konna kalinga ke oba ke baakola kalinga kabeera ke baavumbika mu kyoto zino ezookya. Kaakati kinene abajja laba amaddu n'alengera anaaba. Tasooka alingizako eno nfumbiro teri andaba. Tuke okumanya abasajja tuli basiru. Gwalingiza mukazi we buli kadde abeera amulaba buli lunaku, amulaba n'amulaba n'amulabira ddala n'amulabira ddala n'alaba nti kata tekimumala, ali mu kulingiza mukazi. Tugenda mu maaso ne firimu. Laba omusajja omukulu, engeri omusajja omukulu. Bulijjo ebyo mbadde sibiraba bulijjo. Ono omukazi nga wa tabu bulijjo na bino abirina mbadde sibiraba. Maama nnyabo. Bulijjo era ne leesu bwe ziti. Leesu bulijjo azirina bwe ziti. Leesu nga ngolole. Maama. Aba bw'aba akutamye. Kumbe abaana bajja. Abaana mu kutuuka wano ondirindako. Oyo si kinene. Okimanyi nti alingiza maama. Daba ogusajja ogukulu. Okimanyi alingiza maama, ogusajja ogukulu gulingiza Ne bateeka wansi ebintu. Omanyi jangu. Abayiiya nga basika nga ng'akwata ondubuli. Kumbe ono yawulira. Bwe yawulira ng'asimbula, mu kusimbula, mu kusimbula, mu kusimbula, okusimbula simbula, asooba asooba, yagwa mu mbi, yagwa mu mbi z'abaana. Kye baakola kinene, baakuba kinene. Waawe, waawe nze, bannange nze nfa, banzita. Abaana bo banzita bannange. Yadduka emisinde nga bwe bamukuba. Ono agenda owulira olutalo nga lutabuse. Mukazi wattu yava eno okutwala tukudde. Paati ezimu teyazinaaba. Agenda olengera emisinde katono ajje nga alina bwereere. Agenda okuvaayo nga kye bakola bbaawe emisinde. Wuli! Nga bakkirira. Oddangayo mbwa ggwe. Ekisajja ekikulu kitegeeza bulijjo otulingiza. Kale ogusajja ogukulu tujja kukukuba. Ne bannange. Era naye laba omubiri. Laba omubiri. Ne banne baana bawala bannaye mukole ku mibiri, mukole ku nsusu. Omusajja agenda okukutuukako ng'akwesunga ne gwe n'obanga gwe bati. Maama naye naawe olimba. Abaana baanenya maama waabwe. Bamuga ne maama naye naawe osussa nnyo. Musajja wattu yajja awenyera ne bano ebyana ne binkuba ne bannange. Mutuufu nkoze ki nze? Okulingiza ekintu kyange mba nkoze ensobi ki? Laba omugo gunkute ne ku kugulu. Tebiba nga alina okujja nga bijja kanve wano. Ekalize bankubidde ki? Ebintu byange bye mbadde nningiza. Mbutuufu lwe lusuku lwange lwa seminti. Lusuku lwa seminti. Nankubadde teyalusaaye naye lwe lwange. Mbadde nningizaako. Mbadde ngenda mugamba alusaawe. Tugenda mu maaso. Baaba nno laba eddalu. Balemye okwebaka mu bisu beebase mu mwanyi za kitaabwe. Owa, nnemesa okwebaka obadde ki? Gwe gundi naawe nno ebintu byo bintama. Weebase oliko okuba ku bitaka onnemesa okwebaka kiki? Ntwale. Owaayi. Oba byakukola naawe. Oba gwe tolina byakukola genda okuba ettaka. Naye naawe onomalako emirembe. Nze kuganye kwebaka ky'ogamba nze we neebase wano we weebase. Ndibadde kirala. Okitunuulira. Kati baba bali awo. Taata yajja akaaba. Woowe, woowe. Taata abadde ki? Woowe baana bange. Bakubye nze maama nnyabo. Munkwate mpola, munkwate mpola. Mpola mpola nammwe, munkosa mpola. Onyeenya nnyo, onyeenya. Taata obadde ki? Obadde ki? Kiki obadde ki? Ani akukubye? Tubuulire naawe, ah! Taata, yogera. Yogera naawe tumanye kiki obadde ki naawe. Ogudde dda, oba toyogerayo, lekayo naawe oba totugamba. Gwe oli nina taata ate omukazi wa-, taata tugamba ffe tukole ki? Tumubuuze abadde kyayogera y'amanyi. N'okitunuulira amalevu ulira nti abaana oba ofa nga gufa gasiya n'okitunuulira kirya n'ebikajjo byaffe. Ani akugoba? Buzibu ki? Naawe obbye otuwe ku byobbye. Kati gwe byogera bikwatagana. Gw'olaba taata ategeera takyayoga nebyayoga bingi tebikyako naye nawe onkosa ne munkwatako nnyo munyeenya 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 nnyo. Mutubuulire. Tubuulire ki kye bakukoze. Taata mutubuulire. Taata yogera. Funira ku budagala awo kiki. Munfunire ku bulagala bannaye munyigenyigeko munteekeko wakiri ku ssere mabwa mugateekeko ssere ssere oyo ajja kukola. Tonyeenya nabaga nnyo okunyeenya tonyeenya tonyeenya woowe nkwata mpola nkwata mpola onkosa naawe nga bwe tonkwatirira tonkwatirira onkosa munnange musajja wattu kajja anoge ku ddagala wano ajje amukoleko ku mabwa wamu ne bamukubye kubye yenna musajja wattu owe taata eddagala liirino eddagala liirino taata ne balikunya basobole kubanga maama abaana bakuba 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 wowe ne munyiga nnyo nyiga gwe nyiga nyiga ne bakubidde ki awe gwe ate gw'onyiga nnyo leko nanyige leko nanyige leka nawe tukukoleko ah oh eyo nga tuvaayo tudda ku kalina maama ono yazimba amaka ge yamala yeyeyeye musajja mukulu bamuyise Joseph Bera ayayayayaya ayambadde essaati baaba empala ogirengedde budde bwakumakya munnange ng'akwata anaabeko munnaye mu ngalo amaze okulya byalidde awo ate alabe munange ekiddako. Nange ebintu byenyini byenalidde naye binfuukidde ekizibu tebiva mu ngalo biremeraremeramu nze atalina sabbuuni owaika neyambiseeko wano munange atandika kunaaba okumanya ono muzibu nnyo esaati bweddugala ku ngulu ng'agikyusa ng'akwata ekyomunda ekitukula nga kyazza ku ngulu tuba tuli awo munnange ng'omukyala ajja ono n'amulaba naye ng'omukyala alabika entambula gy'atamba munyiivu namazzi namazzi wuu namazzi wowe nkulegedde njagala kubuuzaako namazzi naawe nkitegedde nkitegedde n'obwopapa naye kasajja gwe bamukonya awaluma namazzi leka naawe bino byennyini byendiko binkwatako ndi naawe ku bino byetwogerako kiki ekikwatako wano kona kesunisa ebinyo kona keegiragira nembana kakati omuntu okwogerako kibi naawe kuba oyagala kinene katuleme okwogerako kati osazeewo mazima ne kinene omwagale omutte ng'okimanyi olina obulwadde buno obwa gundi walwadde obola kati oyagala genda wa kinene ani atakimanyi nti walwadde obola ggwe mbulira ani atakimanyi ani atakimanyi mukaabya ggwe mukaabya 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 emirundi emeka gye nkuyise ggwe musajja wattu teyasoma n'agibalaabalamu ng'egirye namazira tombuzaabuza obola omulina oli mulwadde obola obulwadde bunamuta obulina osazeewo ogenda otta omusajja kati oli mukama kuba njogeddeko ku mukulu kinene guntonjinikirako binyo namazzi tonkangakanga tonkangakanga mukabya nja kukuba toŋŋamba musaakulabula gwe nja kugunda kati gw'osazeewo ogenda otta omusajja w'abandi omusiige omusiige COVID-19 si COVID obola genda omwo mwonyenyeza obubina bino obwo ogenze laba obola mwerere gwata omuntu alabye laba obola mwenyini gw'otambuza laba obigula ajjudde kamulangira ke kalinga ekyangwe kino kibali ekyangwe kino ekikuute mutambuza ddembe munnange nga tuvaayo bano bali wano ekitabwe bamukubye emiggo ate nga jjukira mu kumukuba yabadde alingiza n'amazzi agala kulaba bintu bye kale bano nga bali banalongoosa mundu ye agisiimulamu vvu kati baba bali awo njagala taata wammwe ali luddawo kubuuza nzize kubabuuza Kitammwe aliwa? Mumbwe kitammwe ali ludda wa? Sizze kubuuza mmwe, njagala kitammwe. Kati waba taliiwo ogenda kukola ki? Taliiwo, taliiwo, mukakasa taliiwo. Mbabuuza kitammwe mbuzaali. Mbabuuza mwe, muwooza muffe tuliwo, ffe tuliwo kiki? Njagala kitammwe. We gundi olina kyomugawo, tugambe ffe. N'atunuulira embwa zino. Kinene. Gwe kinene. Omulabyeyo. Wakiri kisirikidde muli. Okavuma taata waffe. Yogera bitono kuba oyo kitaffe yatuzaala nakubadde yali ebintu byaffe nga tubireese. Ulembalika nga gye wange. Okubira ani mu ngalo? Tadde wange. Mumugambe tadde ewaka. Yatandise okunningiza nga bulijjo mazima muwe ebintu byange nga sitamaze kunningiza. Lwaki abadde amala kunningiza? Nze mugobye tadde ewange. Ate nammwe mmwe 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 mwembwa mmwe mmwe temuddamu musala ewange ku bawala bange mmwe mujja kungwa. Kale mumugaye tadda yo tadda, totuleekaanira gwe naawe. Demu okummanya. Mumugambe ewange tataddamu nakumanya n'obugato bwa kitamwe buubwo gasiya n'obitunuulira. Ate gwe obwo bubinabina bw'ogiraagira obwo n'obusikaati obwo obusikaati ebirima lumondaako birumonde. Iye wamma lindako katono nosize engatto za taata gwe ono yakkirira nga mbega si ngatto za taata zino. Ee iye kitto okimanyi, okimanyi kitto bano be bamusekudde ne bwe yazzaawoloma. Ffe tebatutegeera bano, tebatutegeera bano, ze nkubuula tebatutegeera, tebatutegeera amazima. Tugenda bakolako ki ekiddako? Linda part 2. Katerega Meddi yabadde director, Jeffrey King ye editor wa kano. Ne bannange, bannange, ayayaya, mulinde part tukugenda kuba mugo gwa sinema. Naye nga mwebale kulaba. Ndaba ayagala okwogerako nange mu ngeri yonna, era saakinga era jangu mu inbox tujja kuba tunyumya. Mbaagala nnyo, mwebale kwagala King VJ kuba ye musomesa, mwebale kwagala nange, mwebale kwagala waka waffe yenna gwe tuteekayo. Mbaagala nnyo mwenna mwenna abali e Dubai, mwe sikoowa kubatumira kuba lwa nsonga mulaba abaana abali ku kyeyo, mulaba nnyo ebintu byaffe. Bannayuganda mwebale kulaba, abasajja mwenna mwenna ba gentlemen mwebale kulaba nnyo waka waffe. Kugebaza mukola kyamaanyi, mbaagala nnyo, mweraba. Joseph Beda.